Haleluya. Mukama yeebazibwe. Mbanirizaako nnyo ne mu makya g'olwaleero. Twebaza Mukama tituli balamu. Katonda waffe aweebwa ekitiibwa tituli balamu. Ekyo kintu kikulu nnyo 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 n'okusinga bwe tusobola okkinnyonnyola. Okuba nti wazuukuse ng'oli mulamu. Okyebalizanga nnyo Mukama kubanga si buli eyeebaka nti azuukuka mulamu, naye bwe tuba nga tuli balamu Katonda affe aweebwa ekitiibwa. Evangelist Narcis, you are welcome. Thank you for joining us. You are at the prayer watch. We are here to pray. We are breaking the day with this first watch of the day. The first watch of the day, which commences at 6 up to 9 a.m. But we are here for around 30 to 45 minutes. So, everyone, you're welcome. Vincent, you're welcome. And Brenda, I can see Brenda, you're already here. God bless you. Mwebale kukeera, mwebale kujja, nimubeerawo. Netubeera abantu, and this binds our hearts together. You know, praying together makes us bound together. And we thank God. Twebaza nnyo Mukama olw'ekisa ekituwaniridde, olw'ekisa kye ekingi. So the whole of this week, someone is saying, Brenda is saying that we are very hurried today. But not so. Tulina kutandika saawa 12:15. Actually, bulijjo tukeerewa. Bulijjo tutuuka late. Bulijjo tujja late. Olumu nga zigenda mu 12:15. So, budde ne butukwata. So, naye leero Mukama atusobosezza okubeera nti tubeerawo mu budde. Mikwano gyange mwenna abali ku WhatsApp groups ez'enjawulo, abali ku online churches, may God bless you. Mwenna abafuna obubaka buno gye bubasanga, gye bubatuukirako. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Mukama abawe omukisa. Twatandika ku the Jabez School of Prayer. In the Jabez School of Prayer, we've been praying and looking at the contents of that prayer that Jabez prayed. That Jabez prayed that prompted the writer not to skip. So Jabez si yeke yali asabye mu Bayibuli, ne bw'oba olaba nga ekalamu y'omuwandiisi teyasobola kubuuka bigambo bye. Namusizaako Pastor mukwano gwange, Pastor Sekawaga, may God richly bless you. Thank you so much for following. So we are talking about the prayer of Jabez, which was a prayer that the writer would not escape noting. Mu byonna nga writer tayinza gibuuka, tayinza gireka, naye yamaliriza anotinze ng'alinga agamba nti ab'omulembe ogulijja, ffe ab'ebiro bye tulimu, obutamiisinga, obutasubwa bigambo bya ssaala eno. Ne bw'ogenda obitakula olaba nga omusajja yasaba ebigambo naye nga ndowooza mitwe gya njiri yabifunza bw'ati n'akolamu essaala. So twalabye, nja kubaddiramu whenever we meet, we revisit, nti yasaba ebintu byali 5. His prayer consisted of five elements. Number 1, he prayed for a blessing. Yasaba Katonda amuwe omukisa. Number 2, nasaba an enlargement of his territory. Nasaba okugaziizibwa kw'ensalosalo ze. Number 3, nasaba omukono gwa Mukama okubeera ku bulamu bwe. He was praying that let your hand be upon me. Omukono gwa Mukama okubeera ku bulamu bwe.
Number 4 nasaba ngagamba nti keep me from nti keep me from evil, keep me from evil. And then number 5 he says keep me from grief. So that is the content of his prayer. Netusalawo netugenda one by one. We looked at a wider perspective, the blessing of the Lord. Netukizuula nga waliwo omukisa Katonda gwagaba, obugabi akeera bukezi n'agaba. Netukizuula nti waliwo omukisa nga gwo ate nga Katonda bamusaba musabe n'ogusaba n'agukuwa. Netukizuula nti waliwo omukisa Katonda gwasobola okuwa omuntu ng'omuntu omulala amusabidde. All those levels twagenze tuzitunuulira ate ne tweyongerayo olunaku olwajjo twatunuulidde nnyo ekigambo kino kye yayogera ng'agamba nti let your hand be upon me. Ne tugamba nti ekigambo ekyo kitegeeza ki? Musajja bw'asaba ngamba leka omukono gw'Omukama gubeere wamu nange, omukono gwo gubeere ku bulamu bwange. Ne tugamba nti ekigambo amakulu gaakyo yali asaba okubeerawo kwa Katonda. He was praying for the presence of God. Yali asaba okubeerawo kwa Katonda ku bulamu bwe. Ne tugamba nti mu nnaku zaffe tuyinza obutasaba mukono gwa Katonda, naye tusaba okubeerawo kw'Omwoyo Omutukuvu, okukola kw'Omwoyo Omutukuvu mu bulamu bwaffe kubeere kwa buliwo, kubeere kwa nnamaddala. So tusaba Omwoyo wa Mukama yeegazaanye mu bulamu bwaffe. Yes, twaweebwa Omwoyo Omutukuvu bwe twakkiriza, naye twetaaga okubeera nti emirimu gye gyegazaanya. So yeetaaga okubeera nga tumuwa allowance, tetumuziyiza, tetumuggalira bisenge, tetumuggalira bweru, but to permit him, to allow him to open up our minds, to surrender to him, okubeera submissive gyali, okumugondera, okumuwulira, okumukkiriza. Bw'akuwa instruction n'ogiwulira n'ogigondera n'okola nga bw'akugambye, awo nno kituyamba ogenda nga tuzimba enkolagana naye, kituyamba okuzimba n'enkolagana naye, era ne kibeera nti kiba kijja tubaako nga bwe kyali ku Yusufu, nti awo Mukama yali wamu naye, awo Mukama n'aba wamu naye, awo Katonda n'aba wamu naye. So buli Katonda bw'abeera mu nsonga, ebintu byanguwa, obulamu bwanguwa. Okay, for today I want us to look at this element, the third element, which is the enlargement of the territory. Mukama gaziya weema zange. Olwaliro nina abazereeti, Juliet otusereeti, Diana otusereeti, Resti otusereeti. Mukama yeebazibwe. Naye of course nti kati mwe mukedde ku balala ababa bagenda otusanga nga tutambula nga tweyongerayo. Naye Mukama batwagalire nnyo, mwebale kubeera nga mweyunga ku mukutu mu makya ag'olwaleero. Mwebale abasabi, mwebale abeegayirizi, mwebale abagoberera ensonga eno, ng'era mulaba obulamu buva ku ddaala nga bugenda ku ddaala eddala, nga musuula buziba. Bayibuli egamba obuziba bukowoola buziba. So tetuyinza kwavoidinga Sitaani kulwanagana naffe, wabula kye tuyinza okukola kwe kusuula ebuziba ne tufuna more capacity, more ability, ne tufuna obusobozi obumala okumuresistinga. Kuba batugamba ye bawakanya muwakanye. Mukama yeebazibwe. Juliet nga bw'oyita abasigaddeyo ne Oprah mugambe atuuke nga bukyali, Nancy Elas mulabako, bagambe bakeereko. Topista wuyo yamaze okutuuka, waliwo abalala be sinnalaba. Naye Fred, thank you for coming. May God bless you. So abalala bonna ade batannatuuka, aba Carol sinnamulabako, Tabitha sinnamulaba, even many others, Diana Elizabeth, Diana Mukasa yewaali, naye Diana Elizabeth namulaba. So naye nga mwebale kujja. Tuli mu kitabo kya Chronicles chapter 4 verses
9 and 10. 9 and 10. 9 and 10. Today we are picking the element of enlargement of the territory. Timukama gaziye nsalo zange. It is in God's hands to cause expansion, to cause enlargement. Kwagala kwa Katonda. Kiri mutima gwa Katonda okubeera nga tetubeera mukafunda naye tubeera awantu awagazi, tubeere n'ekifo ekiri spacious. Mukama kyava ajja eggwanga liddamba erya Isirayiri n'alijja awafunda mu Goshen, n'abajja Misiri, n'abaleeta n'abawa obwaguuga bw'ensi, n'agibawa, n'agiteeka mu ngalo zaabwe. So God is a God of enlargement, So ye ayagala tubeere nga ensalo zaffe nga zigaziwa. Is a God of increase. Ayagala nnyo okubeera nga mu bulamu bwaffe waliwo multiplication, waliwo increase, waliwo additions, nga waliwo ebyeyongerako. Is a God that believes in progress. Katonda akkiririza, akolera, atambulira mu kuva ku ddaala okugenda ku ddaala eddala. He will always take you from one level to another level. He will take you from one height to a higher height. Ajja kujjanga mu kitiibwa ng'akugukiza mu kitiibwa. Ali progressive from the lower end to a higher end. So in all the realms of life, ne bwe kiba mu magezi asobola okugaziya mu by'amagezi, asobola okugaziya mu bukugu, mu bumanyirivu, mu nkola y'ebintu. Ye Katonda agaziya, ayongerako. Therefore we can believe on him and God will do it. Katonda ajja kikola mu bulamu bwaffe. Let's look deeply at this element of enlargement. I'll first take nakugambye nti omusajja ono ateeka kuba Jabez should be a man that was so much deeply rooted in the word of God. Talina kigambo kye yateeka musaala ye nga tekirina spiritual backup, nga tekirina scriptural backup. Buli kigambo kyonna kye yayincludinga musaala ye kyali kirina scriptural backup. Princess Debbie, you're welcome. Thank you for joining. Yes, okay. Now the full house. Mwebale kutuka. Mukama abawe omukisa. Yeah, we are making to the full house. All right. So tugambye nti esaala eno omusabi ono teacher waffe wa wiiki eno ow'omwezi guno Jabez byatusomesa mu content ey'ebyo bye yasaba. Talina kigambo kye yateeka mu ssaala nga tekirina scriptural backup. Buli kye yayogera kyojja kizuula nga kirina ebyawandiikibwa ebikiwagira. So therefore olw'okuba buli kyandikibwa kirina ebyandikibwa ebikiwagira, then let us go and see. Kubanga omusabi omulungi ateekeddwa okubeera grounded in the word of God. Okusaba n'okusoma ekigambo kya Katonda birina kutambulira wamu. Tobeera bubeezi musabi asaba muwawa nga toli rooted in the word. Tobeera bubeezi muntu ali rooted mu kigambo naye nga toli musabi. Those two must walk together. One accompanies the other. One gives life to the other. One supports the other. Okay, so olwokuba tugambye nti ebigambo bye yasaba byonna birina scriptural backup. One nyinza okugamba tyayinza okuba yasoma essaala y'omusajja ayitibwa Noah. A man called Noah. He was also a prayerful person. He's a man also who prayed. Yasabanga. Simanyi ensi ezeetambulira ku ssaala, because essaala kyekyama ekiwalula eggulu oba ekiconnectinga eggulu n'ensi. Essaala ge maanyi agagatta awamu zino ensi bbiri, ensi ey'omwoyo n'ensi ey'omubiri, bikwataganira nnyo mu realm ey'okusaba. The two realms meet at the point of prayer. We've seen in moments awabeera okusaba eggulu neri kissing nerikwatagana n'ensi.
eggulu ne lyeggula. So let me begin with Genesis. Yeah, Genesis chapter 9. Genesis chapter 9 verses 27. Lubereberye essula yino ya mwenda. Lubereberye mwenda. Lubereberye mwenda. Olunyiriri olw'abirimu 7. Namusaako mwenna abali ebuwalabu nga muli mu bisiibo nga bibakalatula bibatwalaganya mirimu nga gisusse ogw'omulamuzi, naye mube bagumu, Mukama ajja bawanirira. Nakyo mujja kiyitamu, nakyo mujja kiwangula. Okay, Lubereberye 9:27 Bayibuli egambye ono yali omusajja Noah ng'akola essaala. Katandike n'olunyiriri lwa 26 nga lugamba, he also said, praise be to the Lord, the God of Shem. May Canaan be the slave of Shem. May God extend Japheth his territory. May Japheth live in the tents of Shem, and may Canaan be the slave of Japheth. So this is prayer. This is prayer. May God, this is what he's saying. May God extend Japheth's territory. Katonda agaziye weema za Japhesi. Obaye Yafesi. So, Katonda agaziye weema eza Yafesi. Katonda agaziye weema zo. Katonda agaziye ensalo zo. Agaziye boundaries zo. Agaziye your area of influence. Agaziye nti obw'oba n'abantu babiri boko obulamu bwabwe nga gwe obukomako gwe obusupporting nga gwe badependinga ku gwe for moral, spiritual, financial support. May God widen the territory. Mukama agaziye ensalo your area of influence, your area of impact, your area of importance, let it be widened. The Mukama agaziye choka, not spiritually, physical, spiritual and socially alone, but also Katonda akwate ne mu physical realm mubuliwo twetaaga okugaziyizibwa. Bayibuli esomesa mu Zabuli ya 10:19 olunyiriri lwa 32. Zabuli 10:19 olunyiriri olwa 32. Zabuli ya 10:19 olunyiriri lwa 32. Let me get there. Labo muwandiisi kyagamba. 10:19 Bayibuli egambye bweti. Egambye nti I ran in the path of your commands, for you have broadened my understanding. You have broadened the breadth. Ono muwandiisi wa Zabuli agamba nti bwe yatambulira mu kkubo lya Mukama n'agaziya n'abroadeninga n'azimbulukusa n'agaziya okutegeera kwe. Ensalosalo z'ebyokutegeera zisobola okugaziyizibwa. Ensalosalo z'amagezi olina by'olimu omugezi, naye Katonda asobola okugaziya n'osukkako awo. Olina by'otegeera, olina by'omanyi, naye Katonda asobola okugaziya. Ensalosalo z'ebyokumanyako, ensalosalo z'ebyokutegeerako ne zeeyongerako. Mukama yeebazibwe, ne zigaziwa ne zisukka we ziri olwaleero. So omuwandiisi wa Zabuli yatugambye, I ran in the path of your commands, for you have broadened my understanding. Ogaziyizizza amagezi gange, ogaziyizizza okutegeera kwange. And these are all prayer contents. Zosobola okwata n'ogamba Mukama, nange ngaziya mu magezi, gaziya okutegeera kwange. Nina ebintu byempeebuukamu, nina ebintu ebimbaako nga mbinguddeko bugwinga kyambika, just because I lacked some knowledge, just I lacked some understanding. Nina kye naweebuuseemu mu kutegeera, mu kumanya. And you pick that and it becomes your prayer.
it becomes your prayer. Ekisinga okukakasa nti Mukama abajja kikola kwe kuba nti yali akikozeeko. Ono omuwandiisi atuwa bujulizi nti ye bwe yatambulira mu kkubo ery'obutuukirivu Katonda yagaziya okutegeera kwe, yagaziya okumanya kwe. And God can do it. And God can do it. Kankutwale. Psalms is 2 Samuel chapter 22. 2 Samuel chapter 22. Samueli ekyokubiri. I know I'm hitting two birds with one stone at a go. Olw'ensonga nti mulimu abamu ku mmwe nga n'obudde bwennyini obubikula Bayibuli togenda kubufuna, nga togenda kubufuna ng'onnyuka okooye n'ogweri, naye ng'ate at least kodiyo ko osobola okukateekamu mu matu n'okola emirimu gyo nga bw'okola otya, nga bw'owuliriza, nga the best way to live oteekeddwa kuyiga ku developinga saala ey'omu mutima, kubanga environment gy'olimu tekukkiriza kuyimusa ddoboozi, tekukkiriza kwogera, tekukkiriza kwatula. So olw'okuba environment tekuganya, yiga okuzimba essaala ey'omunda. So that's why kyebyawandiikibwa ngezaako okulaba nga tubisoma obeere nga sijja kugamba nti bikkulayo, sirina sure okola ki at this time. Abamu esimu mwagiwanise ku toilet mu kukinaabiro waggulu, onaaba bwenjogera ku kinaabiro waggulu, abalala mwazitadde dda mu bitambaala by'oku mutwe, mu bukaaya muzingidde muli, abalala mwasonsese dda mu buki, mu buleega, you know, naye bwedifooni bwo bukola butya, bwo buyitamu ne butambula paka mu matu mwonna mwasibyemu mwagaddewo. Abalala oweewugulamu okuwulira bino, olina kwewugulamu obeerenga agenze mu kiyigo, beewuunya lwaki mu kiyigo olwayo, naye nga onoonya kuzimba bulamu bwa mwoyo, onoonya kufuna kyakulya eky'omwoyo gwo wonna w'oba oli mu mbeera yonna gy'oba olimu. So environments zonna tusobola zinoonyezaamu Katonda. One time I heard of someone eyali agamba nti kati gw'osobola osabira mu ttooyi ey'endowooza obeera okyali mu kyalo nnyo, oba okyali mu kyalo nnyo. Sina bino ebyaffe ebye Uganda, byalo byewala. Ya abalala mu buliri, someone talina wasobolera okujjako nga the only way kwebikka bulangiti bw'ati. Abamulinaanye ne balowooza nti akoze atya, tiyeebase kati kagenza okwebaka, kumbe ke kadde kokka. Ate era byonna ne bikwataganira wamu, enowuliriza n'otulo ne tubikkawo ne tukutwala n'oloota nga Pastor Sakira agamba embazzi eteereddwa ku kikolo. Okay, tuli mu Samwiri kyakubiri essula yiino ya 22. Samwiri ekyokubiri essula eya 22. Samwiri ekyokubiri essula ya 22 olunyi lwa 37 22 37. Okay, 22. Samwiri kyakubiri. Bayibuli ebadde ki? Samwiri kyakubiri essula eya 22 olunyi lwa 37. All right. Okay. Ndabika ntuuse. Lugambye bwe luti nti you provide a broad path for my feet so that my ankles do not give way. Nti Mukama agabirira n'ateekawo ekifo ekigazi, ekigazi, that God you provide a broad path, ekkubo eggazi, a broad path, ekigere we kirinnya nga wagazi a broad path for my feet so that my ankles do not give way. Nti obukongovule bwange ne bulema okusowokamu, ne bulema okunvaako, ne bulema okunsookako. You know, a broad path. Katonda agaziye. Lumu waliwo etubeera nga akakubo kw'otambulira nga kazibu, ng'entambula gy'olina okatambulirako ya bunkenke, ng'empita gy'oyita awantu awo yakwegendereza nnyo. Bw'okola bw'otyo najja kunyiiga, bw'ogira bw'otyo nakivunula bulala. You know, ng'otambula ngeri ya bunkenke, wali obaddeko awaka nga tobagambangako nti walokoka, nga tobagambangako nti oli mulokole,
nga wokyogerera wononyeza gy'onaasula, nga wokyogerera kitaawo akuzaalukuse, wokyogerera bakugobye ku ssomero, wokyogerera. So nga engeri y'okubeerawo yakwegendereza obalanta. Naye omuwandiisiza owa Zabbuli atugambye nti Mukama, ono actually ali mu Samwiri, owa Samwiri atugambye nti Mukama ogaziyizza ekkubo ery'ebigere byange wentambulira. Kaakati sikyatambulira ku bunkenkeku, otambula weegendereza, togwayo, togira bwoti. Katonda asobola okugaziya. Waliwo okubeera nga woobeera tebakkiriza basaba, tebakkiriza muntu yenna. Ebakusanga ng'osaba, yo okusiiba kwokka guba musango gwa naggomola, okukwatiriza ng'osiiba. Bakubuuza osiiba biki? Nga byakwegendereza. Ne God can widen. Mukama wo n'avugoloka omulundi gumu n'akugamba bw'obanga osiiba siiba, bw'oba osaba naffe tusabire. Ekkubo ly'essaalayo Mukama aligaziyizizza. Ng'aligaziyizza, he has broadened the path for your feet, for your spiritual feet. Kati nga ku mulundi guno olina ebbeetu. Nga luli abaali batayagala bya Mukama abagana naye bannaye janguuke eka wabeereko tukoleko okusaba. Gwe mulokole, leeta abasumba bo batusabireko. Naye embeera ekoze etya? Embeera egaanye. So God broadens the path. N'agaziya ki? N'agaziya ekkubo ery'ebigere. Ekyayo kyawandiikibwa ekirala mujja kisoma ebimu ngenda bibalekera leero lwakutaano nja bibalekeramu omwaka. Zabbuli 118 olunyiriri olwokutaano. Ono yali awa bujulizi naye ng'agamba God, you have brought me to a spacious place. Mu Zabbuli eyo ey'e18 ng'agamba you have brought me to a spacious place. Oba nti ondeese mu kifo ekigazi. Nsabye awo Katonda wakuwadde akapoloti ogaziwe ku gwa kkono, ogaziwe ku gwa ddyo, ogaziwe ku njuyi zonna. Mwenna muba abalokole nga muli bakugaziwa. Wabeewo Katonda kummwe baasengula bayongerayo abateeka awagazi we musobola okukolera emirimu gy'obwa Katonda obulungi. Abalina obuweereza Mukama abugaziye. Abantu Katonda be yateekateeka b'olina okuwa omukisa obatuukeko wherever they are. So tuli mu Zabbuli 118 tugambye olunyi lwakutaano. 118 agambye when hard pressed I cried to the Lord. Bwe nanyigirizibwa nakaabirira Mukama. Ono muwandiisi bw'agamba when I was hard pressed I cried to the Lord. Bwe nataayizibwa, bwe nanyigirizibwa, bwe nesanga nga ndi ku kisenge, nakaabirira Katonda, nakaabirira Mukama. Katonda n'akola ki? Atugamba he brought me into a spacious place. Bwe nakaabirira Katonda nga ndi wakati mu mbeera ey'okutaayizibwa eruuyi n'eruuyi, n'ate Katonda nandeeta in a spacious place. Katonda nangaziya. So God can widen our territories, can widen our boundaries, can widen our realm. Asobolera ddala okugaziya weema zaffe, ensalosalo zaffe. Olunyiriri olw'omukaaga lugambye the Lord is with me, I will not be afraid. What can mere mortals do to me? Nti abantu abambadde obwambazi omubiri kiki kye bayinza okunkola? Sijja kutya. I'll fear no evil. I'll fear not. I will not be afraid. Sigenda kweraliikirira kubanga Mukama ali wamu nange. Bino bye bigambo bya content y'essaala omuntu yakoze essaala. Omuwandiisi n'agamba bino ebigambo tebyegwana kuleka mabega, tebigaana kubuukibwa. Okay, ebirala mujja kubyesomera as you make a further study on that.
ng'omuyizi student yenna akola research esukuluma ku y'omusomesa akola okunoonyereza n'asima buziba n'okola otya n'osindika buziba. Okay, so kamalize nekyandikibwa kiri mu Isaaya 5:4. Isaaya 5:4. Isaaya 5:4 ndozo olunyiriri olwokubiri. Isaaya 5:4 nalo lwogera ku nsalosalo, lwogera ku tents, lwogera ku territories. Okay, Isaiah chapter 54. Isaiah 54, that is where we are. Isaiah 54 verses 2. Yes, Isaiah 54 verse 2. Bible egambye bweti, enlarge the place of your tent. Enlarge the place of your tent. Buno no bwali bunabbi obulimu ekiragiro, obulimu instruction. I want to say to you, enlarge the place of your tent. Enlarge the place of your tent. Gazia ekifo kyaweemayo. Gazia, widen, kwegamba, yongera ku nnyontayo, yongera ku njalayo, yongera ku kuyayaanaako. Widen, bwe babba kuli fune engazi, bwe kiba sowaani nono olusaniya. Bayibuli egamba mu kabaka Elisa namwandu yajja gy'ali n'amugamba nti omwami yafa, nandekera abaana, gye mpakasa abaana babatwala, baagala kubatwala. N'amugamba olinaki? Amugamba ninayo butto mutono. I have a little oil in my house. N'amugamba leeta butto oyo, genda osabe ebintu. You go and collect drums. Collect drums, ofukumule. Nafukumula. So onatugamba, enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtains wide. Do not hold back. Lengthen your cords. Strengthen your stakes. For you will spread out to the right and to the left. Your descendants will dispossess nations and settle in their desolate cities. Do not be afraid. You will not be put to shame. Do not fear disgrace. You will not be humiliated. You will forget the shame of your youth and remember no more the reproach of your widowhood. Mukama yebazibwe. Kino kigambo nkikusizeemu, kitwale butwazi nga bwe kiri, kitwale nga kigambo kya bunnabbi, naye atugambye kuliko condition. Widen, enlarge. Kigambo kyenjagaddemu nnyo wano agambye tokwata mpola ng'ogaziya ensalosalo zo, ng'onoonya okumanya, nga weeziika buziba mu kigambo kya Katonda, nga osalawo omalirira okusoma Bayibuli yo. You are widen, obeere ogaziya. Oli mu kugaziya nsalosalo zo, oli mu kugaziya nsalosalo za kumanyako, oli kugaziya nsalosalo ez'obuziba bwo mu Katonda. Bwe kuba kusaba tokwata mpola, ekyo kyokola bakiyita kugaziya kifo kya weemayo. Oli kugaziya weema, oli kugaziya omukisa bwe gunaatuula. Osenda, olina by'osenda. Wakati mu ssaala zaffe tulinganga ababeera ku zino zi tractor zimajegere nga zisenda zisiguukulula, zibaako emiti gye gisenda eri. Essaala zaffe tubeeranga abali mu kusaggula nga tusaggula. So kyavudde akugamba tokwata mpola. Widen the place of your tent. Eweema yo weenaatuula. Nkugambe ntya, tewebba, obange kyemba ngamba, tewebba, teweeseera, kubanga kyokola kigaziya nsalosalo, tezigenda koma kugwe, genda ne ku zadde lyo. Tosaba ng'ogayaala, teweesuulirayo gwa nnaggamba,
tosaba ng'ogamba kanagweramu eyo, tosaba ng'ogamba nti kamalegga. Tokwata mpola, gaziya ekifo kyaweemayo, kubanga Katonda agambye bw'ati ogenda kugaziwa. Ku mukono ogwa ddyo ogenda kugaziwa, ku gwa ddyo ogenda kugaziwa. You are going to spread out. The blessing of the Lord is going to make you spread out. Don't have a mediocre mind. Tobera na ndowooza yaba mediocres, yaba average people. Ebintu tobirabaawo ng'olaba babiyita bakiyita micromanagement, obiraba mu buntu butono. Agenda ku level gye tuyita macromanagement, we tutunulira ebintu mu bugazi bwabyo. Have a bigger perspective, have a bigger understanding. Ebintu birabe mu bunene. Teweetunuuliranga bw'oli olwaleero. Lwaki? Kubanga ky'ogenda okuba enkya kyenene kigazi okusikira ky'oli olwaleero. Don't define life basing on how you are today. Bino by'okola, bino bye tukola, bye tuddiŋŋana, bye tubeerawo buli ku makya ne tusaba, bye tubeerawo buli kiseera ne tubeera mu kigambo kya Katonda, bye tubeerawo bigaziya ensalosalo. Ebiro bijja kudda abooluganda nga sikyatuula ku kasimu kano, ng'olina kumala kutega TV okunfuna. Ebiro bijja kutuuka nga Katonda ensalosalo azigaziyiza. N'olwekyo bwe mba nsaba, saagala kusaba kweweeseera. That is the word I wanted. Saagala kweseera. Nga bampadde nze mbangaba. Omusajja Erisa yamugamba kwata akasaale olase. Nga ye tamanyi nti obungi bw'obusaale bwalasa bwe bugazi bw'obuwanguzi bwagenda okuba nabwo. Bayibuli egamba mbu bwe yalasa n'anaanula omutego n'alasa akaasooka. Mulowooza ye n'alowooza nti akoze nnyo. N'akwata omutego n'addamu n'alasa ak'okubiri n'alowooza nti enkoze nnyo. N'alasa ak'okusatu, yamala okulasa ak'okusatu n'asula wansi omutego. Nabbi n'amugamba nti onneewuunyisizza. Kale singa olasizza emirundi 4, 5, 6 oba 10. N'amugamba nti kubanga emirundi gy'olasizza gy'emirundi gy'ogenda okuwangula abalabe bo. Naye bw'onoomala egyo 3 gy'okomyeko abalabe bo bajja kuwangula. Saagala kweseera. Saagala nga it is self-service. In prayer, it is self-service. Self-service, tikke essowaani, giteekeko olusozi. Saba ebintu ng'osaba essaala ngazi. Look beyond your present reality. Tunuulira obwongo bwo bujje mu bintu bwe bifaanana olwaleero. Olwaleero oli mupakasi, naye enkya ggwe boosi. Kati bw'oba osaba tosabira ku levo ya bupakasi. Saba essaala ekutwala mu bwa boosi, ekutwala mu bwa employer, ekujje ku levo ya bwe employee, ekutwale mu rem nga kati gw'okomandinga. Olwaleero oli singo, naye essaala gy'osaba ekutwala mu bwa semaka, ekutwala mu kubeera nga gwe n'abakyala, ekutwala mu kubeera maama, ekutwala mu kubeera nga gwe nnyini awo, gwe nnyini mu bakonkona gw'oggulawo. That is the kind of prayer we are talking about. To widen the boundaries, to widen the territories. Togayaala, tokikoza bunafu. Kyokola, kikole n'omukono gwo gwonna, kikole n'amaanyi go gonna. Tokola nga weekekkereza ng'ogamba nti ndaba n'olwenkya tujja kusaba, n'olwenkya era pasita ajja kujja. Do it. Widen the boundaries, widen the territory. Agambye gaziya, enlarge the place of your tent, stretch your tent curtains wide, do not hold back. Ey'Oluganda ekozesa ekigambo tokwata mpola. Ono wagambye don't hold back, tozinga mikono. Tosulayo kwa nagamba ye mubulizi 11 olunyi lwa 6 bw'agakyavudde agamba ti bw'osiga ensigo zo ku makya ate akawungeezi don't fold your hands. Naye siga ku makya, siga mu ttuntu, siga akawungeezi.
si buli kadde kajja kubeera kakusiga, si buli kadde nti ojja kubeera n'obudde obusaba, si buli kadde nti ojja kubeera n'obudde obusoma ekigambo ekyo. Ekiseera kijja kudda ng'onoonya ayinza okugamba nti mukwano gwange tusabe nga tomulabako, ng'amayengo gakuvuze galina gye gakututte, naye ng'ensigo ze wasiga kati, naye ng'enfukirira gye wafukirira abamu mulokokedde mu mawanga. Bwe mwali e Uganda mwalemererwa okulokoka, naye bwe mwagenda mu mawanga ekisa ky'okulokoka gye kibasanze. So therefore bw'oba oweereddwawo omwaganya ogusobola okukola ky'okola, kikole n'obumalirivu, kikole n'omutima gwo gwonna, kikole n'amaanyi go gonna. Teweesaasira. Olwaleero osobola okugamba nti we nalokokera olwaleero si bwendi, nze nali simanyi nti Facebook osobola n'ogibeerako ne wabeerawo n'abalala nga bali gye bali. Naye oba oli awo essaala ze nasabira mu kyalo, ze nasabira mu ttale eri Nakasongola gye twatandikira okusaba okuli aggressive, bwe twagenderanga mu ttale ne tubuulira enjiri. Ze samoni yange eyasooka nagibuulira Busaka, buno obuyuukiyuuki, my very first sermon, nga ntya okwogera mu bantu, nga ntya okuyimira mu maaso g'abantu. Baali bangambye kyogenda kubuulira practice, nazikolera mu buyuukiyuuki ne ngenda mu ttale ne mbuulira ng'obuyuukiyuuki mbulabanga abantu. Kati olwaleero nina abantu abaddala benjogera nabo abasobola n'okutoola ekiweebwayo ne bagamba Musumba, ku lw'ensonga eyo genda onywemu kajuyisi. Nnaku zino mpomerwa nnyo kajuyisi bakayita ona aka apple. Mukama yeebazibwe. Naye luli nali mu ttale, nali mu nsiko nga nsaba, nga nnoonya Mukama. Tugenda n'ogenda n'ozuka ku makya n'olumba ekisaawe nga mulimu omusulo, nga simanyi nti akaseera kajja, nti akaseera kanteekerateekera kubeera nti kati mbuulira ntudde. Nasabiranga mu bunnyogovu mu ttale, kati mbuulira ssebo, enjiri ngibuulira mu kisenge, ndi wakati mu bisenge bya nnyumba, siri mu mpewo gye natandikira. Mukama yeebazibwe. So kyavudde atugamba tokwata mpola, kikole n'omutima gwo gwonna, kikole n'amaanyi go gonna. Ebiro bijja ng'ate kati nga sikyatudde mu kisenge bwe kiti ekirina saawundi ekitali sound proofed. Ebiseera bijja nga kati ndi mu studio, sebo, nga ndi ku mutimbagano, nga gwokubiro gatega gundi pastor akwali, genda ku TV gundi, genda ku TV gundi, genda ku TV gundi, kwali ali live nga mwe mwetemyako. So tugumiikirize wano mu kaluumu, tekali mu decoration yonna, tekali mu wadde akazindaalo, nkyayogerera ku mumwa, naye gwani yakugamba nti ngenda kubeera ku mumwa all the time. Ekiseera kijja kutuuka nga ssebo microphone weeziri ezipiikinga amaloboozi. Mukama yeebazibwa abooluganda. So all what I want to say, I want to deliver this message home. Buli kyokola awo wookolera, kola ebintu ebyo Omukama w'oyo muweereze bulungi, muweereze n'obwesigwa. Olwaleero olina gw'okolera, enkya gw'olina akukolera. Naye enkola gy'obikolamu olwaleero esalawo nnyo abanaakukolera banaakola batya. Ekigambo kiri awo kibalagala kigamba omuntu bw'asiga bw'akola atya, bw'akungula. What kind of seeds would you love to harvest? Ensigo yagala kukungula zifaanana zitya? Beera mwesigwa, bikole n'obwesigwa. Muntu bw'akuwa ssente ze zikwate, zikozese nga bw'akulagidde. Beera wa mazima. Be faithful. Tobba musajja w'abandi. Be faithful. Widen. Agambye, enlarge the place of your tent. Lengthen your cords. Empaji zisimbe nga zinywedde, zisibe kateni ginyweze. Agambye emiguwa egyo omanyi tents ziba n'emiguwa, ziba n'emiguwa egizikwata ne balyoka bakubamu pages. Kino kyayita pages.
Chaita page, lengthen your cords and strengthen your stakes. Empaji ezo zibakonamu mu tenti ne bagirega so kati tuli kulega future yaffe gye tuliko tenti wema y'obulamu obwenkya y'omwaka ogujja emyaka egijja mu maaso gye tuliko essaala ezimu ze tusaba olwaleero zijja tuwanirira we bajja okukugolokoseza bagamba musabe nange munsabire. Ebyo ebiseera gye biri Mukama bw'aba abikutuusizaamu gye biri. So n'olwekyo at this time when we can pray vigorantly, let us pray. Tusabe. When you can still amaaso ago nga gakyalaba okyatunula mu Bayibuli ng'ekuli kumpi nga tonnatuuka mu biseera bya kujongerayo eri ng'ennyukuta tezinneerippa ng'ennyukuta tezinnakwatagana. Omanyi ogenda n'otunira amantu amaaso nga gamufuddeko n'agira ati n'omugamba ate bw'oyongerayo bw'obiraba nga bwe bibeera okumpi olwo tabiraba nga ebiyengeyenge bijja mu maaso olwaleero okyatunula bulungi n'olaba. So kulaki kati soma ennyiririzo ezigenda okubeerayo mu mutima, soma ebyawandiikibwa ebigenda okubeerayo mu mutwe. Luliba n'aba bagamba bikkulayo nga tokyasobola kubikkulayo si lwakuba tolina Bayibuli ng'ogina naye nga tokyasobola bw'ozitunulamu amaziga gakuyita mu buyisi ng'ogamba nti bagambyewa nti Bakolinso agambye ekyakumeka 4:16 kyetuva tulema okuddirira newankubadde omuntu waffe ow'okungulu nga ggwawo naye azzibwa bujja bulijjo mu mitima gyaffe nga okubonaabona kwaffe olw'17 okubonaabona kwaffe okwakaakano okutazitowa kutukolera ekitiibwa ekizitowa olw'18 nga tetutunuulira bino ebirabika wabula ebitalabika kubanga ebirabika byakaseera naye ebitalabika bya mirembe na mirembe. Muzeeyi Bayibuli wagikwata eri mu mutima. Bayibuli yava mu mpapula kati wagizza mu mutwe nti waliwo ebiseera we tugikwatira ne tugipakira wano, waliwo ebiseera wegigira nekka mu mutima, kijja kuba kya bulamu nnyo. Nze ndowooza Bayibuli egamba nti abakadde baloota birooto. Abakadde bateekeddwa okubeera nga bo baziddwa bujja kubanga eno gye bwe tukoma okukaddiwa kungulu mbwe eri munda tudda bujja ng'ekibalemye obagaabuga nti temusomangako. Bayibuli kyegamba mu kyamateeka 28 olusooka. Kimukadde wagamba watya n'obabuulira bwe wagamba. Mikwano Mukama abampeera omukisa. Today is a Friday. Tomorrow it is our Bible moment. Sawa ez'akawungezi tujja kubeerawo. Mukama abampeera omukisa. Mukama abanjagalire. Jangu otusabire. You pray for us. Tetuwulira nno. You raise up your voice. Mukama tukwebaza. Mukama tukuumye. Mukama tusabira n'amenyo bawume. Mukama nsanyuka okukuumiriza. Yadde omuwa omukisa. Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. So Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa n'amakya g'olwaleero. So funayo akadde oyongere okusuula ebuziba. Funayo akadde buli kyokola okikoze nabumalirivu. Buli funayo akadde osseeyo omwoyo olabe ng'obulamu bukola butya, ng'obulamu bweyongerayo nga tosuula buziba. Bibingi bye tusobola okukola olwaleero ng'enjala tetujja kusobola kubikola. N'olwekyo Mukama abanjagalire, Mukama abakole bulungi. It is the end of the weekend. Abayimiridde nsiirekayo kubeebaza abasasudde data. Newankubadde weekend sifunyeeyo omuntu asasula data naye njagala kubiriza ku bapya abakatwegattako
okozesa ennamba eyo eya 070680558. So ejja kuleeta ebeereeta amannya Sakira Ronald, oba n'okozesa ennamba ya MTN 0782715383. So nawe n'oyimirira n'abalala kuba waliwo abayimiridde nga buli kiseera, but you can also be a blessing. You can also be supportive to see that we continue on. Tuleme kufunayo kadde ate data yaganye, tuleme kufuna kadde ate twalemereddwa okulikodinga ate tewali bulikoda biki, ebintu tuwe bityo biba bya bwerere mu nnaku ze tulimu. May God richly bless you. Thank you so much. Amen.